mutulabira atongere balamsa ko seguya yesawaye ayingireho ayitulabe ikigena maso ya dogo simanyi sabe sama jangwana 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 bintu bingi uwasuza cyane burundi ugambo andi wano tujya kuba ku dogo lyo kandi balinga barogo byawe kubanga ate baga nti ne Grace nakalema bamugobezo umusajja wanje umanyi habuzi ya sirika wimbi we yimba omukama anjagala ntondi Fujukida. Utolele omundu. Nga wange womu. Anti bitu nyama. Ati na wapa wakazi baimba ichintu echo. Antwati wa mtegide ya ula. Ontonde. Ntisawa ontonde na omu vezi. Atala wabalala. Ati umpade ichisumuruzo. Zendimanyi. Katimunangi. Omu vezi kuyafunye uomu. Habazadi na mfumula wewa. Nyinga wali wawuziza. Bani. Bala bala wabalugamu. Bamu zeku. Ati mbade ndalikide na chaba singo kwa agala. Kati mbala msiza mwebali jimukola. Mkulike nkuba ye gulo. Na yale yese tufafiki jamu muka. Omu yitirivu. Era. Ngabanji. Amafuta gaba gwede mwe jamu. Walu omu kazi yale vyo unakule gulo. Oyo yetu jamu le itenja. Nakali magubago vezo msaji. Kati. Ameri ya nambala. Jamu oyo omunji bambi. Amafuta gawe demu. Ga, yasise. Ajajaja. Kati ate. Ngabaka muku beitu. Olofu, kati ya doye zaba matiplexi. Agendo balaba. Ni nkube yiko zaichi. Ekede. Ya katandika. Bage ndo chumu jako. Nesikira. Ya mungu lide moto kate. Do hachita chukola kensongeyo. Katusoke tu umbe umbe. Kensonga ye dogoli. Esebo. Katugena jumba umbe. Mwena mwena. Abansa vye mwanso bedi. Edogo omusajja wata. Wakazo omuta. Nimba gamba, sisi natuwali doge wawo. Bebe taboka, ati mwemu gamba anzi. Tama nchi oboko la. Echansa saziza, aba imbi, aba mkubanku bidama simu. Ii msajja wati tumuliku. Ati nabubaruku. Kari nangela mwemu gamba, kwa hivyo lilitia. Ali ya kubidi. Ii, ata ya mbanku zebubi. Umaya aba imbi, aba singa baloku. Kari walu waba, walu waba, pulira mulinga njalo gati, guni, guni. Aine bebaruku wanga tubamanyi. Ochitaketi. Nchihulida. Neka kati. Lero. Mayanja ina akantu ke yagamba ono omukubi wenanga Henry. Nti omukyala amutwalira emmere n'amuwa obuwunga n'amuwa sukaali n'amuwa biki. Kati katumulage nga nnyonnyola akantu ako oluvannyuma tugenda kukulaga omukyala. Kyayogera akantu ako for now. Eddogo lyabwe tulireke. Soke tukwate ku balogo abalala kubanga tulinawo bangi wano. Naddala abayimbi. Yabibakyasi. Eriza bibala 25. Nguleesawo ya sukaali, nenguleesawo y'omuceere, nenguleesawo y'akawunga, nengula kolitos, nengula kitoma kyabuto nembimuweereza. Kyokka ali mugambe ensinga besimuwa buyambi abantu batwale ng'ekintu ekiryamu. Ki ekyakugoba ewakadda? Maloku. Kakati omukyala agamba. Saagala kuwaayiriza ekituufu ebintu ebyo abireeta era abireeta byonna naye esitoowe ejjudde kuba nagaana okulyako naka si kulwanga mulimu ebitasoboka yoyo omukyala nga nnyonnyola ku mmere ate lunaku agamba ayagala tufe tumuviire mu nyumba kati nze nyinza okubira aba yatereddemu obuto sisobola mubirya Emmere waliganja akuleetedde? Emmere munnange yagireese naye sawa. Ate bw'onoova awo nga ntakuwa mmere? Emmere sawa kujja kuba lunaku aŋŋamba ayagala nfe n'abaana tumuviire mu nnyumba. N'abaana ayagala bafe? Oba maama alimbyemu awo? Bombi bwe babazaala. Omanyi olusebiga. Bombi bwe babanyi ebyabwe. Singa oyo abadde maama muto oba maama second wife bikitwalika nti oba naye kati kaaba nti yabazaala be bamanyi ki ebyabwe. Eggulo olunaku lw'eggulo ab'ekika ekyewa abamayanja. Mbatigenda kugamba tika tutokyanga ku mawulire ago. Bwe twabyogeddeku ndo twakuba eggulo n'agambye bana tebalina bazadde babazaala. Naddala abazadde b'oyo omukyala amaze okwogera nga emmere agitidde Shamim, Christine, Navulime, Mayanja bakuŋŋaanye ne bakolayo olukiiko ne bayisa resolutions enkambwe. Zetuna ulire ncha. Okay. Na ye, abubo nanga tebana ulire angira vya dogo. Walu wano omuyimbi agambi wanti ya loga bayimbi banne na dala Abdumulas.
Era abamu kuba abdumulasi beyekwasa okumusuula mbuyono. Naye nga yali akyaleeta hit. Yali akyaleeta. Kati awo kubi 23 biyena. Alese swimming pool ye. Nga yakomeye okuyimba. Abantu bakkiriza. Ono mbuye yamulemesa. Bamukwatira ku malaale kawempe. Nga ageetolola bwati. Iyo story nangi najira bako. Zomu kuba ajiwandikawo. Ni Sara Zaweda tali muyimbi biki. You know, kugamba nti. Na Abdumulas boyetolola amalalo. Abdumulas. Erinnya lye ndali je kuwize. Era ali twala. Ali atwala. Soko tukubira Vincent Sega wawa akatunda. Part 1 bayi na yende. Mukolagana. Sambe ende ndi coordinator se. Coordinator. Ibade mayinte mukolagana. Yono ya. Ono manager we. Ono tayogera. Gura kumanyi kadi. Tone sembe. Saja bamubuza ati coordinator kwasaganya bintu bya bifuru. Kati buli wenyimbi yen. Ya soko liko genda. Kiri kityao. Balemeddo kwekolera badda ku budde bwabwe babonoona n'erinnya lyange balyonoonya abampagira bancyawe be yolo na lukadde waliwo akapya akapya kasembyayo katutandikire ku balewe kolonzi jukizza bibakwatira mu byeddogoli okokuba oluyimba olwo byaggwa bitya ebintu ebyo munnange yabitandikira yabiwunzika ani Abdumulasi anti ngo waliologa bako basitole nnele anti kozi gwani Vincent Sega bamkwati yayimba sisiri bamkwati de kumalalo nga aloga Abdumulasi byali bigambo byabwe byali bigambo byabwe baba ali banonya muchi nze nawulya bulizi bigambo kubana nali ndikalanga la kumazi nempuli ebigambo ngebyo era omukulu gwe nali naye mukadde ako yali Gerald Kiweewa ne bamubuuza Gerald Kiweewa Sega wono batugaye bamusanze kumalalo naye ate yagamba yadde ku bizinga nga mwagenda kukola kituufu kya bulimba naye yamanyi bye yaddamu yaddamu atya byaddamu yabimanyi kubanga ye yajja nankonkona mulumu we nali nebase nga tuli ku bizinga nambuuza mwoli mbadde mpulira ku radio wano nga batugamba nti wasuze kumalaalo ngowasera nange ne mugana nedda taata simanyi ne we baloga nasuze mu nero ndaba kati nagenda kulya nga sitole etambudde nebitambula nebitambula okakkana nebinswaza mu nsi wagambye nti kazibe kapola akola ate kazibwe kapo yali manager wa budu mukaseera ako ngakolagana ne kazibwe deo yali ali mu kibiina kya fumetwali kati kapo nakubira ate kazibwe deo kazibwe deo yena dambuzi nti simanyi byabasezi omanyi kyo ba yafumuse ekironga kati yakomye obukomi wa ngali sese nga tumula basese olusi yasuzeri naye nawulira nti abasezi bagendera mu mpeo nabiwulira nange ne sibimanyi didi ateliye sese yagala lyemanye kambwe ya kulwenzo oliyo sese mbuji yali ngali ya ndo kube kitundu ekyo kubiri buddo wetweddeko anyinyola edogo wabula nti ayina kyali manyiko nengo yeze bwakwatirawo kumalalo ngebizibiti naye tunabikola encha Ode utwede ko basa bone banyawo tungire kubajukiza ntuna program empeje tulese bajita NC5 eberawo kunakula Sunday sawa emune chitondo akaongezi kibere mu binyuma atebe mununo okuyiga Merry Merry Christmas twalinze mbote mbote kizi durana malage gange Osama Joseph Atse A very good morning